Webale koma okutwishira yugi gakuwa muno. Ompia katwe gatako subscribing ama mikwano msubscribing ba sweet. Omukadde gwate tukwebaza nnyo okubeera ngo kyatwe kumideko mpaka kati. Na ba mikwano de no tugenda kuba tulaba ku abalwa enyo munsonga oba abalumizibwa mu nseke byonna okwoza mundira eno video tugigatidde wamu pozzi kasooke na mseko kuba commentinga ku video zaffe ne kasooke nebaza omutonzi wamu n'okumulamusa n'okubaagaliza emirembe. Yesu yebazibwe ba mikwano aweebwa ekitiibwa oyo ali waggulu ennyo. Abasiraamu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu. Omutonzi yeebale bankuumira mwena baswiti. Yeebale babeezaawo, mwebale kkola, mwebale hasulinga, mukole atakole n'okulya taalyenga. Nange gye ndi eno nkazana noonya mmani. Ekye njagala kubeera nga ndi bulungi ate nga ndi mulamu kyonva mulaba nga mbateerayo eddagala lino. Musobole okwejjanjaba nammwe, musobole okuba nga muli balamu. Weejjanjabe, weetangira ebirwadde ebikambwe nga kansa, kookolo, nga kabotongo, nga kolona, n'ebirala bingi nnyo, sukaali, pressure. N'ebirala bingi nnyo. Singa onooba obadde kutushira gibi byonna yonna ojja kuba nga osobola okuba nga obyetangira oba nga obyejjanjaba singa oba obiyina. Okusookera ddala nsooka okukola musaka abo bonna abakomentinga ku video zaffe. Mwebale tuwabudde, mwebale tufissizaawo kadde. Era mbatumirako shaki shaki, tukwagala nnyo kikwana na kirijja shaki. Shakira. Mwami Bira Mariam na kauchi mami mai maam owenchima kula msiza ako ne mama angu mlalo owenchima muganda wa Mariam nawe kula msiza ako unyo mami tedi mchala Justin Peace minimo didi ya namtevi Robina Komugisha Lovisa Kutesa John Leila, Steven, Lucky Bashemera. Mwebale kubeerako, mwebale commentinga Shaluwa, Mbawane, Nala Rema, Nagirinya, Rachel, Aisha, Redimi, and Tenten. Mwebale kukomentinga video zaffe bannange. Nawo mpya, eyakatwegatako bambi commentinga, olikinga, sharinga, subscribe. Anawo gwetutanala musaako nga wakomentinga nabalabyeko abalala tugenda kubanga naawe tukulamusaako olundi olunaku olulala. Tubaagala nnyo baswiti abeera ngu sharinga video sharingirako munno naye asobole okwejjanjaba oba mubuulireko mugambe nti munnange wabuuza ku kirwadde bwekiti kino bwekiti kozesa kino ne kino ne kino kino musobole okwejjanjaba baswiti naddala abali mu biyumba mwejjanjabe mukole contracts muzimaleko mwejjanjabe kubanga abawalabu tebagala kujjanjaba ng'okujjanjaba kuli expensive webagamba so bo bagaba bugabi panado kati gwe obeera toweefuddeeko ogenda kulema okukola ogenda kuddayo ng'oli muyi ogenda ata kalwadde kaba katono nnyo weekati ne ka resulting into ekirwadde ekinene. Buli wookagayalirira kookolo asobola ajja akabwa weekati. Ebbwa eryo ne limala ne lifuuka kookolo oba muyite kansa. So buli woneegayalirira ogenda funa ekirwadde ky'otamanyi muwendo gwakyo. Ogenda kifuna mu ddoola oba mu pawundi. So beera nga weejjanjaba weetangire agalwadde agakambwe. Bana yulwale tugenda kukola kuogera kukoza munseke okoza munseke okoza mundira okustopinga periods okustopinga periods eri aba abalwamu ennyo okoza munseke
ngomazo kuva mu periods oyino okwesteaminga. You people, abantu besteaminga nga bavudde mu periods. Abamu besteaminga, abamu boza mboza mu nseke n'ayoza abalala. Abalala, okoza mseke ngonywe ebidagala, ya, chechingamba, abalala besteaminga, abalala bako isabuli omucha alabie. Bobo of them periods, obo oli mushafu, obo ino kwele ungosa mundira omo, no jamu ebichafu, waba awo ebisigalira, sigalira. So obo ina nabiyo kubioza amo kubange nseke zitukula, nezibira ngate zikuruma. Nyechi ya nabagamba wali ya amazige chichara, agasigalira mwoseke. Ngata fuluma na dalaba na wali kubieyo. So vila ngoweza mwoseke ono oone okubanga lumirwa enseke no mugongo. Ya. Yeah. Poza wala labene labi doktu mirako ndivasa Irene, Farida, Nabu Kenya, Juliet, Harriet, Jackie, Liliani, and Kini Mary, Mire, Anava Tanzi, Nava Gala Monica, Aisha Shaki, Victoria, Narubobi, Konhele Jovia. Bambi basweki mwebale kubera kubadia. We love you. Tukwagala nyo. Era tukwagala mukama. Tusaba mukama vawechi chemusingo kwagala. Now alabye video yafe. Bambi tojila avulabi. Please subscribe. Bambi kwano subscribe. Kindly subscribe. Kutwishila yugi. Gakwe wa mno. Tojila kwenjusa. Ya. Yeah. So kwa subscribing. Then alabye video. Kubanga, oja kudamu kwa galo kubanga inache weta. Ganga tusobola jifu na video, nga tuwa subscribing. Ne oba wa subscribing, video za feze teka yobo zifuna nechilala, oba funa video za fezo nga. Nga tutawanya na kunonya. So, subscribe mpia katwe gatako. Osobola kwe janjawa. Abantu wa mbalinda wa malakuruwala, na alioka juke, walio tushira yugi ku YouTube, na alioka jazona. Pochitekida. Nala wana malo kufuna we dagana. Na we tanga ta subscribe. Nze na subscribing. Olala wudamu mulu manali yoka juki lanti. Pochitekida. So vena angu subscribing. Afana itu agala. Tu lero tu agala kula kubioza monseke. Red ni green pepper. Bioza monseke. Uma mchitekida wa mikuwa. Opa. Red yoma mumu manye. Nae mumu manye ila. Ya, nge uu ya wagura hao. Aeza mwoseke, kiwi, aeza mwoseke. Kiwi nambali itilako kone video na chiba wako. Mweli mu video zange. Ompia ya katwe gata kukona au kutwishira yugi. Wagena kule itila videozi. Okone ku videozi. Egena kule itila videozi zange. Zona. Kiwi oja kubo mlewa mwari hao. Neto weda video kusubscribinga. A strawberries. Strawberries zoza mwoseke. Zozam, bulishimu, evisai, sigaride, evisizi. Zozam, bulunji nyo, nga tutawanya na kwe yoteza. Awa mbe yoteza kwe yoteza. Bajita steaming, ingo vude munsonga, niye steaming. Niye yoteza. So, binibige na kwa kukola anga steaming, yeyo. Toge natawana kukolachi. A tomato juice. Tomato, okuba nyanyezo. Na wanga mani nyanyezo zikola ku kumuntu akolachi zine nyanya wano tuzilese bansonga wonobo olwamu nyom periods kuba nabaga ebintu bino tubigasi okoza munseke no abalo nyom periods nga twaga okubanga tu stopping omusayo ate tulongose so bobo vide munyo musayo mujo bo ino kubanga okwe nyanya juice we nyanya no nyo ako no so okubanga oza omusayo iguli okugeba kuba kugenze nabaga mane bitulutu katwano tuisuwe nyanya wajidemu kwa avu, avaluamu, enyo, uinu kubangu kwesa enyanya, nobiranga osigazo msaidi. Ya, yeah. Apple cider vinegar. Apple cider vinegar unu, muba wademirundi minji, akula kubintu minji. Wamgaso nyo kubulambuo mtu. Apple cider vinegar unu, bobirangu gina mperiods. Abarade ba cysts. Funa apple cider vinegar 2 spoons mu glass ya mazi. Bera ngonyo wako. Ngoli mu periods. Agenda kukuletera agatole.
agenda kukutula. Gweye gwa gama tinze malamu wiki uja malamu ina kusatu. Kugenda kutuka, gutambule mangu, gufuluma mangu. Agenda kujamu ebichafu byonna. Ebibisisti byonna abikutula. Ebizimba nga byakatandika abikutula. So vila nga wekwa tunu hapo sida vinega tuja kwenjusa. Nga ugena mpiriyuzi. Bana temuina umugena funa mtu wa gamba vintunga vimba gamba. Kubanze mbawela dala data yinyini. Mbawela dala chiriche yinyini chiva ite chikolo nidakala. So hapo sida vinega, hapo sida vinega. Ito tawana na steaming. Tota wana na steamy ingingo ina apple cider vinegar. Gumukoze sekoja kumbuli. Akola kupeni yorubuto. Akutulo msaine kufuruma mangu. Ajamu ebisigalide. Ebisigalide vyo msai. Ebichafu chafu. Astopinga mangu msai. Toja kuruwa munyo. Ii njogele chide kechi. Mwe kwati. Toja kwejusa. Ginger. Bobo genamu. Fumba ginger, muteke mu lemon. Onyweko. Osobola okuteke na mne honey. Kozi pain yiri. Ya. Nobe nangu onyweko. Banangu ugena kugira. Ugena kubwa wana pain nature. Ugena kubwa wegugula wena. Ugena kubwa wegugula. Haba mchitegi laba mikuano. Ne pira o masala seeds. Zilizi, buli bupira wa masala wetu wa somieko, tuwa somieko mvideo wende. Na huku ufumbe, ufumba one spoon, nice, no vitoko saa, no vikako, no vina nevira omu, no vinywa. Na huku kula kogo msai, vino ungoza, bigu jayo, bigu kutula, negutambla mangu. Bikola huku. Mwavano wa munsonga. Mugye kwa te. Temuja kwe jusa. So anange checho wa mikwano. Tuba agala nyo ompia katwe gata kusubscribe. Subscribe. So kusubscribe together any of you utaniko kulaba video. Kubanga. Uja kwa agala okudamu okuja agala nga tuto chito jirina. Nga tuto ina nonya nonya. Na yu nogo subscribe nse jakubela wu. Ero jakubozi funa mangu. Mubide. Baga mbabati. Toli inda bide. Toli inda bide subscribe ba people. Mu subscribing ba mikwano. Utuishia kika kwa wamuno toja kwenjusa. We love you. Tupagala nyo onako lunch.